gobaita Chris Jones. Naye gadde nsonga zinazinyonyole lwaki yasazeo kwegata ewa kubadi karakita yomukuru gobaita Khalifa Ganaga. Yandegezeza kyekyamuleetedde okwegatta ku mukulu gwe bayita Khalifa Ganaga, kwe kubaga nti Khalifa Ganaga musajja mukozi nnyo era waba yeetegereza obulungi ye muntu omutuufu gw'alina okukolagana naye. Chris Jones mu bigambo yandegezeza nti omwoljawo muziki wabadde akendedde okuva yakuba akayimba ka kawunyemu akusigulira gw'oyagala kawunyemu. Adirale nategeeraga nedda ntandise okugenderera ngenda kanneekwate ku bisubi. Mwewulirireko yekennyini ng'ayogera enkolagana ye ne mukulu Khalifa Ganaga kakana nga batuuse omusayini nga mu bad character. Olunaku lw'eggulo twategeezebwako ku mawulire nti weegase ku bad character ya omukulu Khalifa Ganaga. Amawulire ago matuufu? Tasaba kituufu. Oboolyawo omuntu omuwuliriza yanditegedde birubirwa ki oba ki ekyakuimpressinze okubanga weegatta ku mukulu Khalifa Ganaga? Ekikulu kya byonna kukola nze buli lwe mmanyi omuntu nti mukozi era nendaba nti motivu z'okusinziira ku ndagaano ng'agyempade ne ngiyitamu because agreement banagiyitamu ne baloyazi bange tusinziirawo ne tulaba nti kitubenefitinga oba nedda. Naye okusinziira ku agreement buli kimu bwe kiri stipulated eri teteri one sided eri two sided buli omu erina byemu favoringako yasigadde kwegamba nga eri open in some clauses singamba nga nze ngipayoleti nze waddemba okumuvinga out oba siye singa vayoletinga nze nsobola okumuvinga out then ebyenfuna buli kimu nekibeera nga kirambikiddwa bulungi onafuna bwati percentage bweti onafuna bwati company efuna bweti. Omwana ono enzaala y'eruwero ng'essaaya enaamusuubira okujja ku World Mayor yategeezezza nti omukulu Khalifa Ganaga yasayininze ye talenti ye so si mirimu gye gy'adde akola era bw'atyo n'ategeeza nti emirimu gy'abadde akolera mu Divine Touch ye kwega music label ye gy'addemu ya Divine Touch tyali asigala ng'agikola omuli okubanga awandiikira omuyimbi n'obusentesente bwe obwebbali w'adde ajje ng'akola so bw'atyo omukulu Khalifa Ganaga tajja kubanga amuningiriza. However mu kusayininga kwaffe yasayininze talenti yange neti yasayininze nze nnane Divine Touch yange kuba nange mbadde ne kampani gyebaita Divine Touch yange music nebirala Divine Touch business associates ebyo byonna byonna byasigadde nga biri bali naye nga yasayininze talent nikesi mpandikidde omuntu oluyimba ekyo kyasigadde nga nze nkibenefitinga oba mpandise oluyimba lwa miliyoni satu n'endugu z'omuntu bandi kalakita talinawefunirako Divine Touch esigala ng'etute sente ezo zonna. However mu shows kirimu emirundi ebiri singa bandi kalakita ebookinga show y'omuyimbi Chris Jones nga ebeera efuna omuyimbi afuna 50% bad character nefuna 30% olw'okutambuza emirimu gy'omuyimbi ne 20% nezigende wa director wa ekibiina ekya bad character. Singa Divine Touch ebanga yekoze booking Divine Touch efuna 20% omuyimbi nafuna 50% ate bad character nebanga efuna 30% yenteekateeka bwetyo bweri buli kimu nga kirambula okufu mu ndagaano okusinziira ku ndagaano nga bwe twaziyingiddemu. Munywanyi wange Chris Jones yandegezezza nti asuubira erinnya lye ligenda kweyongerako okusinga we libadde olw'okwegatta ku musajja ono oboolyawo nga balina ne Fresh Dad Celeb. Kaakati tukubireko ekifaananyi kya omuyimbi Chris Jones w'abadde newa w'agenda okudda okubanga essaaya ne yeegasse ku bad character. Basically Chris Jones w'abadde Divine Touch ebadde etambula bayita etambula bubi. However olw'ensonga nti kati Chris Jones aliko emikono ebiri Divine Touch ekyamuyinako obuvunaanyizibwa ensonga olabe nti bookings ekyazikola ate ne bad character kola bookings kitegeeza nti omuyimbi Chris Jones abeera agaziyiza ensalo ze ez'ebyenfuna ensalo ze ez'emirimu ensalo ze eza buli kimu oba bad character ngaayo ebadde ne baclans abalala beegenda okugatta ku Divine Touch beebadde ina omuyimbi asobole okuba nti kati asobola okuba nti asobola okufuna endorsements ez'enjawulo oboolyawo ezitabaddeewo mu kaseera akeemabegako.